Big Eye Star Boss avuddeyo n'alabula David Lutalo ono amusaasidde ebyamutuuseeko naye n'amulabula nti waakiri yandibadde asooka n'alabira ku byaliwo. Big Eye agamba nti ye yennyini yandibadde ekyokulabirako eri bayimbi banne nti omuyimbi yenna ng'oyagala okwogera ku politics sooka olabire ku byatuuka ku Big Eye. Agamba talina stage gy'atuukako ne batamukuba buccupa. Kyava ku ki? Kusalawo kugwa ku sayidi enyigiriza bannayuganda. Yakkiriza nti yayiga. Agamba yakitegeera nti bannayuganda tebaagala kubasaagirako era akkiriza nti mu Uganda buli munnayuganda ayagala ekintu kimu, change. Wabula kasita ovaayo gwe n'owakanya change ya bannayuganda oba ogenda kufeesinga obuzibu obusinga okuba obunene. Asaasidde David Lutalo ng'agamba nti David Lutalo oyinza okuba toli munnabyabufuzi nga bwe wayogedde naye ate kyandibadde kirungi n'osirika n'otabyogerako kuba bw'oba toli munnabyabufuzi ate kyekikuleeta okwekubira akalango mu bantu abazze okuyimbira ku stage ng'obategeeza nga butali munnabyabufuzi. Mubazze mu kivulu kyo mwajjiddemu ab'ebyobufuzi nti bawanise ebipande bya byabufuzi nti biwadde ogamba bazze kuwuliriza ndongoyo kubanga ebanyumira kyokka gwe n'ovaayo ate n'obategeeza nga bw'otali munnabyabufuzi. Big Eye yeebuuza nti kyali kigattirawa. Asabye nti bwe kiba kisoboka wetondere bannayuganda olw'ekyakutuuseeko bajja kukusonyiwa naye togezaako okuwakana ekyabaddewo kuba buli munnayuganda yakiwulidde bulungi. Omanyi nze ne bw'olaba nsekamu kuba mbimanyi mbirabyeko kati tutabye singa bw'endaba omuntu ng'ajja mu situation bw'etyo olumu mwenyaamu ne ŋŋamba maama nze mbadde ndowooza nti nze nandibadde ekyokulabirako bwe kuba kusaddaaka nti Katonda alabika yabateerawo nze abantu basooke balabe kiki kye balina okukola nakiki kye batalina kukola, kiki kye balina okulumba nakiki kye batalina kulumba. No, I'm being honest. Yes, please. Nti omanyi bagamba waliwo enjogera egamba nti natabulirwa asabala gwaki kitwale nti byonna ebyantukako kwali kubuulirira balala nali kyakulabirako nali saddaaka okitegeera. So nalabye akatambi ako nange omanyi Lutalo y'omuntu gwe sifunako naye buzibu simufunanga mu buzibu ng'omuntu nze nga Big Eye simufunanga muki buzibu naye nakatunuje nange nenkalaba neŋŋamba Lutalo kiki kino kyayingira kiki kino nti like wingi kyeno gyayiseemu omanyi tubeera mu kapiira buli omu ng'alina wingi kakati gondi akutte ku wingi kyeno okitegeera nendaba nga muganda wange ayokya yayokyezaamu because bwetuna statement ye yagambye nti tayagala byabufuzi kyokka ate era oli mu kubyogerako otegedde kuki ku stage manye ekintu ebiseera bisinga okwewala ebintu byonna bw'oba tokyagala tokikomentingako don't comment about it. Kati essaawa eno mu state manyi saagala bannayuganda beefulemu tebamanyi saaba abantu kwefuulamu tebamanyi kigenda mu maaso. Buli muntu ali mu Uganda muno amanyi ekigenda mu maaso okitegeera. Right now abantu tebaagala kubannyonnyola baagala ekintu kimu baagala nkyukakyuka ekyo wato kitegeera oba weebuzaabuza ekyo buli muntu akikola ki akimanyi okitegeera. Kati bw'oba toli nabo mu fight for that bw'oba nga toli nabo mu nkyukakyuka eyo gye baagala nga tosobola ku standinga behind them kola ki sirika naye tubalaga nti ate bakola byakiki byakidaawa nedda kuba nabo nga bo balina obulumi bwabwe okitegeera. Abantu balina obuki obulumi bwabwe ku
mitima gyabwe. Kati abantu bali mu state eri critical, njagiyita critical. Bakitegedde nti akantu nekakona bukonyi wali wani wabaddeko omuntu ng'ali mu mbeera nti oba nti akantu nekakona bukonyi wali asobola okumala okubawo esitasi okulinza tegedde asobola kumala kubawo esitasi okulaba kintu badde kikoonawo otegedde kati babula kintu kyonna bwebojja okubanyonyolera amala kubawo esitasi nenge esitasi litta kanyonyi. So that is the state of the nation. Okay. So bambi muganda wange David Lutalo era namusaasidde ng'omuntu neŋŋamba kuba nze mmanyi gali amasannyalaze omanyi okulwana n'ekintu nga tokiraba. Olutalo lw'okulumba abantu olwana n'abantu b'otamanyi, abantu abatalina abatuma, abatalina bassa ku mission, abatasasulwa webale nnyo. Kati obanga alwana n'enzikiriza eri nzikiriza oba olwana nanzikiriza zekimanyi engeri gye bakindekamu nze bandekamu otalo lusisobola kumalako nzeka sitiisatiisa omanyi I want to tell kanjaga kubuli abayimbi bannange